Ekitongole ekitakabanira eddembe ly'abantu ekya Foundation for Human Rights Initiative kiyingidde mu nsonga z'omukyala Sophia Nantongo gwe twakulaze ku mawulire agataliiko nfufu olunaku olw'eggulo oluvannyuma lwa Jamil Chambade okumutundira mu nnyumba n'abaana be bulenga n'akuwadde. Eno ennyumba mugaga yatugambye ayagala nnyumba ye, ayagala girongoosa, agala kulongoosa nnyumba ye. Nantongo gwe twasanze akaaba yatotodde ennaku gy'ayiseemu ne bba omuli okumukuba emiggo olutatadde ng'akozesa waya. Abeera akuba mu kifo obudde gye nandikoleddemu ebyamagezi kuna n'okujjudde waya kwonna kwonna akubisa solido. Eggulo abatuuze bamuwadde amagezi asibe ebintu abitwale ekireka bbira gye baazimba ennyumba naye kye yakoze. Amulumbeyo gye yalaze omwo mu nnyumba n'omukazi omulala gw'alooza okuwasa mupangisirize basuso tujooga. Lwaki amaze kusala tukuza abaana baffe abasajja? Kubanga mbanajja okuva waffe nga nzize kufumbirwa gwe paka lasiki. Nantongo yatutegeezezza nti gye buvuddeko bba Chambade yakwatamu ebintu bye n'agenda ng'amulaalise nga bw'atateganangako kumunoonya kubanga ennyumba gye yazimbye agyetaagamu mukyala munene ate omuwanvu obulungi agigyamu. Mbwe ennyumba nnene yekyalumiriza mu nze ennyumba tensaanira, esaanira mukazi nga muwanvu nga munene. Nze tensaanira ne yali ensaanira gye twatunda okuzaavaamu ssente ne zizimba eri etansaanira. Ab'eddembe ly'obuntu nga bakulembeddwamu Nampala Claire bwe batuuse mu maka gano basanze mwannyina wa Nantongo Kabiito Alex atuuse oluvannyuma lwa mukodomi we okumukubira essimu ng'amusaba gy'addukire muganda we oba si kyo wakumumiza omuso. Ye agambye tagenda kusobola kubeera naye wano at least okusanga omasse munne. Kabiito asiimye Bukedde TV kuba eky'okutulugunya muganda we yakirabidde ku mawulire agataliiko nfoofo ng'alaajana. Ono yeewuunyiza nnyo mukodomi we Chambade okusindiikiriza mwannyina ate nga yamujja mu ssomero ng'asoma siniya yaakuna. Nziddeyo kulaga eraga evaayo kulaga abantu ebintu nga bino kuba nze binawulidde n'eggulire eryabadde ku muganda nzadde sibimanyi na bigenda mu maaso naye okubeera nti Bukedde erabibwa abantu bangi ekyo mwami Kabushega yeekola ki? Ategeezezza nga bw'atali mwetegefu kujjawo mwannyina okujjako ng'aweereddwa mugabo gwe n'okw'abaana be kubanga bakyali bato. Ekimusaba kiri ekintu eki akwate omutemwa gwa mwannyinaze tigwe guno agumuwe. Chambade bakira yeebalama kamera za Bukedde TV bamubuuziza ku nsonga ezigenda maaso nga bali mu kafubo n'ab'ekibiina ky'eddembe ly'abantu era ng'olumaze okwogerezeganya nabo avulumudde motoka ye n'agenda ng'ensonga tezinnamalirizibwa. Bano banyonyodde Nantongo nga bba bw'abategeezezza nti ennyumba baagizimba bombi nga n'olwekyo tasobola kuwasizaamu mukyala mulala ye ky'atamatidde. Nantongo ategeezezza abakungu bano nti ye tagaana bba kuwasa mukyala mulala wabula ayagala kimu amulekere wana kuliza abaana be. Bano bawadde omukyala amagezi afuneyo ab'enganda ze baagira ng'abeera nabo olw'okutya okutuusibwako obulabe okusinziira ku kyafulumidde ku mawulire olunaku olw'eggulo. Obusungu bwanaakumawonabwebujja okuditamininga mama kalaje mbeere waba bwe bujja okuditamininga mbeera ki gyemugenda okukola ki kweyongere nabo wetujjidde nga akugamba kugenda. Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.